Abakristaayo bangi saako ne bannabyamizannyo babukeereza nkokola ne beeyiweseeta ku kitebe ky'Obusabadinkoni awateekeddwa emisinde gye mu bunabyalo nga kigendereddwamu okusonda ensimbi ezinaddaabiriza ebizimbe by'essomero lya Seeta Boarding and Primary School erisangibwa Seeta. Omuduumizi w'eggye lya UPDF General Katumba Wamala nga yabadde omuddusi omukulu akubiriza abantu bulijjo obutalindanga gavumenti kubayambanga mu buli nsonga wabula basookenga kwefaako na bokka oluvannyuma gavumenti we ne bayambiranga. Gavumenti etuyambe nga gwe teweeyambye kibate kitugasa akati yambye ate tulowooza nti golese katono kubanga akatono ako ne weriwa tafaali limu erigenze era likulirekawo liba lirina kye likoze. Wano General Katumba Wamala waweereddeyo obukadde bw'ensimbi obuwera ddala 2,18 ziyambe ku nteekateeka era bw'atyo n'akunga bannayuganda bonna okweyiwa mu bungi Namboole bagire ttiimu y'eggwanga The Cranes ng'ettunka ne Comoros ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omwenda. Abasirikale nabo ne baga nti enduulu tugiwulidde ne bajjayo kyebavuddeyo nakyo muno mulimu $2,218,000. Olunga satu tukole ki? Tulumbe tukole ki? Sikulumba bulumbi, naye kulumba nakola ki? Kuwangula. Tuleta amalebe, tuleta engoma, sawo tusanikire, abasajja babuleko we beekyusiza. Ate ye Pulezidenti wa FUFA Engineer Moses Magogo agumiza bannayuganda bonna nti Kaberubaale Kabe Katonda Uganda Cranes yakuwangula Comoros Namboole ng'ennaku z'omwezi 3 eyitewo mu za Africa. Ennaku z'omwezi nga 3 Septemba mujje tukwatire wamu ku mulundi guno tujja kuyitawo. Okusinziira ku Venerable Enos Kityo Kagodo nga Isabadinkoni we Seeta emisinde gitambudde bulungi nga tewali muntu yenna afunye buzibu era bw'atyo n'asuubiza okugitegekanga buli mwaka. Abantu nga bwe bakubirizanga okukola exercise bazikoze batuuse nga bali fit nga tewali buzibu bwonna abantu nga balamu ate okusinga byonna abantu basanyusa okujjako awamu ng'abaana ba Katonda. Oluvannyuma abawanguzi baweereddwa ebirabo eby'enjawulo okubadde zi TV saako n'ebirabo ebirala bingi. Kura Kingdom TV amalindiro ag'ebyemizannyo nze Brian Katende. This is Kingdom TV.